Oluvanyuma lwa gavumenti okussa ekiwandiiko mu New Vision ne Bukedde nga kiwenna ku 21 abantu okuva e Kinnawattaka okutuukira ddala e Namanve nga balagirwa okuva mu ttaka eryo erigambibwa okuba nti baali esenzaamu nga kibira kya Namanve Central Forest Reserve n'entobazi ezirinaanyeewo abalina amayumba mu bifo byonna ebyayogeddwa basattira oluvannyuma lw'okulaba amawulire gano ku gataliiko mufuna ku lweggulo bano bakedde okuba nkungaana ez'enjawulo mu bitundu ebyogerwako okuli Bukasa Kizungu Zone nga wano waliwo abantu asukka 300,000 Sako nebidala. Abantu wa wali waguru wa mateka. Bose mateka wa Uganda tibamu kuata kuhu. Oma. Kumanti maiti waga minister no vile sila kilifu wana kadogo wikitio. Oma otusinga kwa kutegi lena wichendu chona. Mulukunga na unabalumiliza government hiyo kulia mlulimene mluzise. Ngachipofude kwa watekeza ntibulari kutakeria agenda kusasulua. Chokana wachukira. Okwagala okubagobaganya nti basasuddwa. Abatuuze muli bamalirivu. Wepeke sonu wana mumera yonna. Ewa muzibuwe mumba. Ndolo wabi amfuna. Etaka lino. Yawe wa abantu abanaku okuvena kuru. Nenakawa. Okuva ku minister Maria Mutagamba. Baweze wachiri okufirawo naye tebagenda kukiriza kunyagibwa n'okugobibwa ng'embuzi era nga singa ensonga tebazikwate bulungi za kulanda. Yo leero wennyini weeyita balekayo futi 5 buli side ze futi 10 zirine zisigala nga reserve zaayo. Kati ekibuuzo kyange eri abeeyita abaleerwe nammwe gabbimu abeerimbise mu kino. Leru ekenda kubanga yetolera mu Bukasa tefuluma Bukasa ngo titira njagala ogume kubanga naba nakuwa sente nekyogenda okulaga ne bakenda kukobayo balabudde akulira ekitongole kya NEMA Dr. Tom Okurutu okumenya ekiragiro ekyafulumiziddwa mu nnaku zennyini yawadde bagamba nti besenza mu ttaka lya ntobazi oba si kyo ekiragiro atakyejjusa yatuwadde ennaku 21 bw'otafaayo okwetondera kitundu n'ababbi banno be muli nabo tubawadde ennaku ezo nga ne admission letter zammwe zimaze okusazibwamu. Basaya President Museveni yatuuka ku kifo kino nga bwe yasuubiza ng'anoonya akalulu oba si kyo abasindikira omuduumizi wa poliisi General Kale Kayihura awulirize ensonga zaabwe. Ku myaka egyo gyonna gye tumaze kuno ku Bukasa baali balinda ki? Esente zaffe zonna tuzimalidde kuno ku Bukasa tusobodde okuzimba tusobodde okubeerako abatuuze. Bino bibadde bigenda mu maaso nga n'abe Kinnawattaka nabo batuuzizza olukiiko mu kifo kino olwetabiddwa mmeeya w'e Nakawa yenginya Ronald Nsubuga bali mwezo osi wa Ginger Road era ng'ebyokwenda bibadde binywezeddwa basazeewo nti si baakuva ku ttaka eryo libamazeeko ebbanga. Kati batugo batulagewa mu nsiko kyewedde twalina emmeeya ne UNRA nga tuteesa okusasula nga UNRA egenda kusasula abatuuze bano abe Kinnawattaka katoogo gavumenti ddala nenkanya mu bantu twabatuma bano be tutuma okututeeseza kituufu bateesa oba tebateesa. Fulumya ekiwandiiko kibi nnyo kubanga olw'ensonga abamu tuli bakazi bannaku abamu twafiirwa abasajja owulidde abaana baffe tubazaalidde wano ono yonna abasasudde ekisoga mbale yonna yonna abantu basasuddwa ssente batusigadde wano batusasula batunula ku ky'okutusasula. Nti nsooka kwebaza bukakkamu. Yengine abali mweza alumiriza abakungu mu NEMA okwekobaana bagagga okutunda entobazi. Kati n'olw'ensonga eyo okujjako nga sose n'akwata ku bagagga abo ne bavaawo. Naye omunaku tagenda kubona ang'onyezebwa. Omunaku ono amazeewo emyaka wano mingi nnyo azimbye nga NEMA emutunuulidde abamu emutunuulidde abantu banaku. Adrian Bale Mwanika yakusakidde guli eno ku Bukedde TV.